Mboozi okiraba nga n'abantu, kubanga bwe baleeta mukyaka mukyaka bayagala abantu bonna bayige ebyobufuzi, bayige emundu. Kati tosobola kugamba nti bakubye baasi nesigala nga etambula, driver n'agitwala ne ku poliisi. Kati waliwo ebintu kati ebitasaana kwogera, eh, ng'abantu bafa. Kati kiyinza okuddawo ebintu ebyo nga bitandise. Twala ku mulembe gw'Obote nga gutandika, kasita bawulira pa nti waliwo abayekera asikale, kila asikale na silaha yake. Okitegedde ekyo? Kila asikale na silaha yake. Buli musirikale nemundu. Nemundu ye. Okuggyako gavumenti erina okuva nti a bino abantu abakola ebintu bino kutiisa butiisa ggwanga. Tosobola kugamba nti bannalukalala ba ICC oba baaki, eh, be batega bomu zino. Ago ogwo si mutindo gwabwe. Ate si bannu. Ti ba NUP batya? Anti kati buli wokitekawo, bwona okitekawo nti ogambe nti ba NUP, eh, be batandise okukola bino, era kila asikali na silaha yake ng'ekijja Museveni webaga nti agenze mu nsiko. Kale ekigenda okuddako, eh, kasaba n'agamba nti ba NUP tebatandika obbakwata nga ba informer batandika. Omanyi luli ekyaliwo, kasa wawulira nga oli omuntu najja n'agamba, eh? Naga chacha we, we nacheza na mimi, eh? We, nataka kucheza na mimi. Otegeeza ki? Eh, utaona moto. Kakati omanyi ekiriwo, oli kasagamba, eh? Eh, Tanzanisa kati wali ekomamboga ekomamboga kati gwe bakubye bomu nga nze nyinza okumala ennaku 3 nga nkuumaawo. Bayinza nga basimba endala zi landmine awo, omugezi yenna aba yavudde odda. Bemanyi malala. Yazuula bino mu myaka, mu bisanja 3 yazuula bino. Nti aa, awo wokutte wafu. Ate wajja wano mulanga abatasaaga zino channel zolaba ez'abadokita n'abamu abalangirako obulango batya. Okay, tuli baweereza olunaku olwaleero. Musibe mutya nno? Mwasuze mutya? Muli mutya, Abanyoro n'Abanyoro? Kati mbarambukize ababarinzuru babuuza batya abekasese? Mwasibire. Mwasibire. Oba bukeerye. Eh, kale. Eh. Amakulu muneeyo. Okay, muneeyo, muneeyo mwasibire. Mbalamusiza nnyo. Abatooro muli mutakyalinya, abaramukya mwasiba muta, mwalala muta? Abasoga mukodeeyo, abalugwala ebyo sibimanyi, naye nga ayina mumanyi oluzungu nnyo tusinga. How are you? Abe baliwo abalala, mwabuuzanga mutya nga mukyali mu nsiko? Mwabuuzanga mutya nga mukyali mu nsiko? Twabuuzanga, twakozesa nnyo Oluganda n'Oluswayiri. Eh, kale buuza mu Luswayiri. Mu Luswayiri? Eh. Habari zenyu. Okay, habari zenyu wote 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 wote. Ama habari za huko, habari zenyu, habari zenyu nyinyi yote. Eh. Eh. Byebyo munnange, abalwanako ensiko be bamanyi bino ebintu. Habari zenyu. Kakati nolwensonga olunaku watutuuse okusiga nga tubaweereza nga ensonga eziri mu ggwanga zifuse ensonga semasonga, oba mulimu bannange ne basajja mmwe. Kale oba musajja oba mukazi yakikoze kyonna, Katonda amuwe ekiwumulo ekirungi. Lwaki nga amuwe ekiwumulo ekirungi? Nti abantu abafa Bannayuganda, obulamu bwabwe nabwo butugasa, obulamu bwabwe butugasa lwansonga nti tuliwo okusigala ffe nga tubaweereza ensonga eziri mu ggwanga. By the way, ndi ne Major Kibirango, ayalibadde colonel, alibadde brigadier essaawa zino, naye ng'ebibye rank ezisigadde zonna ye yasalawo n'alokoka. Niwe bale kulokoka, webale kufuna omulokozi wo, ndowooza yakufudde Amiina. kyoli. Amiina ssebo. Weebale nnyo. Kwe tuli ku mpewo okusigala nga tubaweereza nga twebuuza ensonga eziri mu ggwanga. Gwe atulaba atatuliza, oziraba otya ensonga esooka dda mu ddiiro eri bweti? Ebbomu zaakubiddwa abantu ne grenades zabadde mu baasi. Lwaki buli nsonga ebaawo kubaako ba experienced people ababimanyi nga bwe byakolebwanga oba nga bwe babikola? Ye Major Kibiranga, omwana w'ensiko okuva 1980 what? Okuva 93 paka kina 90, up to 90. Paka eyo. Eh. Mukuliko eyo mu nsiko. Twavaayo dde. Nendaba kakirabika gye tudda. Byaggwawo. Kirabika gye tudda. Ah. Ezo bomu zitulika bannanga. Kakati nawonye oli nankwata nansanga nagamba, "Kati gwe dokita, mwe mukola bomu." Ii, kakati nze atamanyi n'akaganga k'emmundu ewange sifumbisangako kabiriiti. Kakati newebuuza ebbomu zino zivaawa? Buuza kubatulaba, tutandikirawo. Abatulaba n'abatuwuliriza mwenna tubalamusizza. Amannya? Amannya agange nze Brian Kibirango Ssenjala. Ndi musajja omu yenyigira mu lutalo olwaleeta NRM oba Pulezidenti Museveni naffe ffenna okujja okuggyawo enfuga gye twali tuyita embi, oba olyawo nga tulowooza nti eh, bino byonna tebiriddawo. Naye bwe tutunulira, nze bwe nkulembeza nnyo ebyawandiikibwa, abantu baatuuka ekiseera babuuza Yokaana nomubuuza nti gwe wuuyo nabaga nti mulindirire akola ki ajja ajja kubanga mu kusooka kwonna abantu Yokaana bwe yajja bamwewuunya yakolanga ebyafaayo ebitaaliwo yajjanga abeera mu ddungu yalyanga nzige teyalyanga kugamba nga Katonda alina engeri gye yamuleeta eh, Yokaana yalyanga enzige yalyanga nzige lwaki mu Uganda tuzifuuyira bufuuyizi n'omubisi gw'enjuki Lwaki mu Uganda twali tuzifuira twaliziridde ezaalize ne tuzirya ne zikiwulira. Abakoleya obalaba eh. Embwa embwa nva zaabwe wano nva abakoleya era era, era beriko bakko eh. n'abakongo mbwa n'abakongo ne kati wano tuzirya embwa si buli kyakulya kwega bali bajja yajja lya nzige ebyawandiikibwa ebigamba n'omubisi gw'enjuki akati bwe yatuuka N'ajja ne sisitiimu ey'okubatiza okw'okunnyika, era n'afuna abagoberezi. Naye baatuuka ekiseera ne bamugamba nti, Ggwe wuuyo, ng'ettutumu balaba lizze. Tuwulira mu byafaayo byonna, buli kimu kyonna, bajjajjaffe bajja ba, abalanzi, boogera ku balanzi. Naye ggwe osusse ku balanzi n'obuyinza bw'okozesa, nti waliwo andi emabega wange. Ajja. Ajja. Kakati tutandika okwebuuza, eh? Abantu batubuuza nti mwe baabo waliwo ajja. Tokiwulira ku buli mukutu gwa leediyo, eh? Tulina okukyusa eggwanga, tulina okukyusa eggwanga, tulina okuggyawo kino, amateeka amabi naki na buli kimu kyonna tulina okukyusa eggwanga. Kwega ekitegeeza waliwo ekyetaagisa, waliwo omununuzi ajja. Abantu batubuuza mwe baabo, ekibuuzo kyekiriwa? Tuddamu nti beffe. Oyinza okukkiriza nti beffe olwaleero? Osobola okugamba nti ffe banunuzi? Kuba babibuuza Yokaana. Yokaana naye abatunulira aga nti waliwo ava emabega wange, eh? Waliwo ava emabega wange, okiwulidde, ajja mm. eh? okubatiza. Nze mbatiza kunyika n'amazzi, naye waliwo ajja okubatiza n'omuliro. Eh, kakati olwaleero aa njagala nkubuuli olwaleero tutudde wano komamboga komamboga kozi wano awabadde bbomu mm. Kati olwaleero oyinza okujja nogamba nti ne batubuuza nga tutudde wali nti mwe banunuzi nga bbomu yatulise komamboga oyinza ogaa nti beffe e Masaka babaddeyo ebijambiya basobola ga nti mwe babonoga nti nti ffe banunuzi. Kakati ekitegeeza waliyo waliyo omulala ali emabega waffe ajja okukola ki ajja okujja okuno okubatiza okw'okunnyika ajja n'okubatiza okw'omuliro. So kubanga ebyafaayo byo bijja eh, byo bijja biraga. Nagamba ko waliwo pulogulaamu gye twaliko ne mugamba nti omuntu yenna eh, bw'olabanga ekifaananyi ebiwojjolo eh, manya wajja kuyitawo emyezi ebiri olabe ebisaanyi. Buli wolaba ekiwojjolo wateekwa okubaawo ekisaanyi, okwagala n'obutaagala. Era yadde ebisaanyi tebyokya, wabaawo obusaanyisaanyi obujja. Mpulira nnyo abantu gabaga nti waliwo obusaanyi, gavumenti jangu otuyambe. Ebiwojjolo ebyo temwabifaako nga bikola ki? Obusaanyi obwo buvudde. So kati olwaleero tufaananako nga wali ogenzeko ku nnyanja n'olaba egundi nga eyagala okulya goonya. Goonya. Mm. Akabonero ka goonya ng'ogenze ku mazzi kanka kuyigirize wano oba toba tokamanyi. Ebisubi byo biraba. Mm. Bw'ogendanga ku mazzi n'otunula ebisubi ebifaanagana bwe bityo. Mm. No, oyinza okakabuuza nti wano waliwo asaawa n'oluso. Goonya atuuma ebinankani e, bw'atyo n'anoonya n'amasaasasa n'agateekako. Kati amagi mwagateeka awo. Bw'atyo ebisubisubi ebyo nga bw'obiraba. Ebikalu pasipalamu nga omulaba goonya era tobizanyirangako awo. Goonya ayinza okuba nga alina wali. Ekyokubiri, goonya nga anaasobola okukwata ensolo agera ssaawa z'ensolo ez'okunywa najja asobola kutabangula mazzi gano n'agatabangula gati n'agafuukuula. Katonda alina engeri gye yakola ebintu bitegeera biraba nti kati ne birowooza ne bimanya nti ente oba omuntu tosobola kujja kukima amazzi gakutwala waka nga n'otwala ettosi lino olina okugenda okunoona gali agali ewala. Kati atabangula wano era kasi ogenda ku nyanja nolaba nga amazzi gafuukuusa awantu wonna, nogwa ku nyanja oba awantu wonna nolaba amazzi agafuukuuse bwe gati, totambulirangawo. Oyo goonya aba ayagala ojja osene gali agali eri ewala. Bweba nte nayo teyagala kunywa gafuukuuse, eyagala egende eri. Kati goonya wakwatira. Kati ani goonya mu kino? Kati buli wolaba obutabanguko obujja, wabaawo ekiriwo. Oyogeredde nnyo mu parables. Gonya yeriwa kati? Anti kati kakati kujja kwawula. Nze nkuwadde ekyokulabirako, bw'ogendanga ku nnyanja, emabbali g'ennyanja n'olaba ebisubi ebikaze bwebityo nga byetuumye byetuumye nga bisatu, awo magi ga goonya gabeerawo. Era weegendereza ku nnyanja, ani asaawayo n'akwata oluso n'akola kasasiro oyo n'abikaza, omanyanga nti ago magi ga goonya. Ate bwe weeyongerayo n'olaba amazzi nga gafuukuuse, n'otunula nga tewali bwana, n'otunula tewali ki, ah, kiki ekifuukudde amazzi? Oyo goonya aba ayagala ojje n'ekidomola, eh? Ogenda okulaba amazzi nga musiiwukufu, genda osende gali agali wali. Kati gwe oba omusiru bwo ng'otambula, gonya wakwatira. Era buli wolaba amazzi nga gafuukuuse bwe gati, gonya wabaawo gonya. So kakati olwaliro bino byowulira bino, Oba nze mbiyita bitya, oba mbiyise edda nga tukyali baana bato, buli muntu yenna yita mu buto, mu myaka gyaffe twalina ebyokuzanyisa bye twazanyisanga. Ffe twali tulina effujjo, era kyova olaba twayingira n'obusirikale. Twaddiranga obubiriiti, eh? Twasookanga kugira nkondwe. Enkondwe zino zimanyi, eh? Twaddiranga enkondwe ne tuteekamu enkondwe ezibeera mu bitooke, nesooka ne tuteekamu endala, ne tusindika bwe nekagira pu, eh? Nekabwatuka. Twaddiranga obuti bw'ekibiriiti, twaddiranga obuti bw'ekibiriiti, eh? Ne tuddira valve y'eggaali eno ne tuteekamu bweti, ne tuddira emisumaali ne tukuba ne tukyankalanya oba ettawuni tuleeta ku tawuni ne tukuba nekabwatuka ba. Kakati nawulidde omukulu enda nga nganyonyola, nawulyeko nemabega n'amawulire negasomako nga bino tebinnabeerawo, nga balabula nti wajja kubaawo ekiri bwekiti ne bwekiti ne bwekiti. Nakati waliwo kye bayita intelligence, okunoonyereza. Tolina kutandikira ku bana ababaddewo awo, otandikirako oli eyawandiika olupapula lw'amawulire informa ebintu bino. Katugende tweyambisa omuntu ono ayinza okuba nga alina mu kabaala we yali oba wa n'abiwulira. Ekyokubiri, nawulidde nga boogera ku gavumenti ya Bungereza nti yalabula Uganda, naye nze ndowooza eyo gye bayita propaganda, kuba Bungereza teyinza kukola kulabula kwe nawulire nti mwabaddemu obugirita, obusasi bw'eggaali, eh? Kakati ebyo kati nga ffe abasajja abamu omanyi kati ekyaleeta mukyaka mukyaka, baleeta mukyaka mukyaka abantu basobole okuyiga emundu biki, bayiga ebyobufuzi biki. Naye kati ffe abasajja bamala emyaka twawuliranga buwulizi. Okimanyi twabeeranga wano tuwulira tugamba nti eyo tanka APC, ne tugamba eyo majegere, ne tugiwulira kasobola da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  ng'ekyuka ng'omanya nti eyo tanka eyo si APC. Naye buli wowulira esabusa nomanya nti bano abasajja baze ne APC. Twawuliranga mundu netugamba netumanya nti eya anti aircraft, baze ne anti aircraft. Twamanyanga anti aircraft, anti aircraft four barrel, eh, ne one barrel, netugimanya. N'emizinga twamanyanga nti eyi nkoyireesi, eh, oba mortar, ha, nti abasajja baze ne mortar. Okiraba, kugamba eyo sound twagiwuliranga, eh? Okiraba, tulina oluyimba lwe twayimbanga, eh? Kazi ngumu tuliyofanya na wananchi wenyewe, kumupiga adui na kumufukuza kabisa, eh? Kazi ngumu tuliyofanya. Kati waliwo kazi ngumu tunayofanya. Okiraba, kati olwaleero bw'owulira gireke, w'owulira ebintu nga bino ebiriwo ku ssaawa ya leero, eh? Nze tubadde tutunulira kugamba bagiyita tuli ku global ki, global village, eh? Tulaba abasajja bano bebagambye nti abeewaanye. Tulaba abasajja bano abeewaanye bebaga nti twawulidde abasajja beewaanye, eh, mbu bebateze bomu, bebateze bomu wano. Kati bano abasajja, eh, ffe tulaba bomu zaabwe ne batega bomu mu baasi, eh? Baasi nesigala ng'etambula wiiki nga emu n'ekitundu eyise. Bakubye baasi e Syria ne baasi ezabadde ebbali. Toyinza geregenya nti bali abasajja beewaanye nti be bateze bomu. Ne mugyamu amagirita ne gasigala awo, amasasi g'eggaali, eh? Kati waliwo ekintu kye twogerako nga tunyumya bunyumya mboozi, okiraba nga n'abantu, kubanga bwe baleeta mukyaka mukyaka baayagala abantu bonna bayige ebyobufuzi, bayige emundu. Kati tosobola kugamba nti baakubye bbaasi n'esigala ng'etambula, driver n'agitwala ne ku poliisi. Kati waliwo ebintu kati ebitasaana kwogera, eh? Ng'abantu bafa. N'oba nga gwe mwogezi wa poliisi ekyo notokyogera nogamba nti aa sijja ku kati kiyinza okuddawo ebintu ebyo nga bitandise. Twalaba ku mulembe gw'Obote nga gutandika, kasita bawulira pa nti waliwo abayekera asikaali, kila asikaale na sira yake. Okitegedde ekyo? Kila asikaale na sira yake, buli musirikale ne mundu ye, oba asula asula mundeeba, oba asula Kibuye, oba asula wa Kinawataka na mundu ye. Kati abasirikale abamu abatajja kumanya nti ekintu kino oba kirimu omupango oba gwa gavumenti oba ani, bajja kutandika nti nze nsula ne mundu yange. Ompuliriza sebo? Buli musirikale alina, tojja mugamba nti aa emundu gireke wano, ajja kutandika kusula na mundu ye. Kinaddira kutandika kubba kiro buli wamu, emundu nga zibe mu ngalo, olwo eggwanga nga liwabye. Road block we zatandika okusuulibwa buli wamu, road block, road block, abasirikale ne bujuuko wa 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 ne bafuluma mu barracks, abasirikale ne befuula bereegi. Kati wano abasirikale mubalaba ku pikipiki, buli basirikale we benyoolera nga bateekako kananka ne bakwata pikipiki, osanga 2,000, osanga buli abafuna kaka we beekukuma mu kakoona mu kasitensenyi pikipiki nga bakwata pikipiki. Ffe tubalaba ne tulaba ebintu ebyaliwo. Kati olwaleero ekigenda okuddawo, eh? Kila asikaale na sira yake, buli musirikale ne mundu ne mundu ye. Tajja kukkiriza nti ate bakubye bomu wali, ate bakubye bomu, emundu nti nteekwa okuba nayo nabaana basaculiko naye ng'asula nayo. Kakati buli musirikale nezo bomu gyeziri. Kakati anti ffe tuwulira bye tulika bye bagamba buli, anti onoobikuba wano nti biri wali. Ekinaddirya kila asikali na sira yake, buli musirikale ne mundu ye. Waba asula wa muganzi we ne mundu ye asula nayo n'omulala. Kati mu kyalo nga musulamu abasirikale nga 50, ono bakola ki? Ono kyabasobola? Batu bafuuse babbi. Kati ate gwe oyinza okugamba abasirikale tosula na mundu ye nga ate bomu bazikuba? Era ekitegeeza kila asikali na sira yake yetandise, yegenda okuddawo. Okuggyako gavumenti erina okuvayo naga nti a bino abantu abakola ebintu bino kutiisa butiisa ggwanga. Tosobola kugamba nti bannalukalala ba ICC oba baaki, eh, be batega bomu zino. Ago si ogwo si mutindo gwabwe. Ate si bannuupu. Ate bannuupu batya? Anti kati buli wokiteekawo, bw'onookiteekawo nti ogambe nti bannuupu, eh, be batandise okukola bino, era kila asikali na sira yake ng'ekijja. Museveni webaga nti agenze mu nsiko, kila asikali na sira yake netandika. Duka duka. Hii, kila asikali na sira yake. Owa poliisi tojja mugana buti kubeera na mundu atamanyi kiki, atayinza kumanya. Gwe muyinza okireeta nga muleese mupango kunyweza bannuupu babaaki, naye ng'ono omusirikale atakitegedde bakama be kyebakola oba yajjaga kila asikali na sira yake. Kati nga buli musirikale buli wabeera na sira yake, akawungeezi bajja kukola birala. Twabalaba ku mulembe gw'Obote, bano abasirikale mu kafiyu ono befudde ebbeere gye mwena mubalabye. Buli webatuuka obasanga bataddewo bodaboda, kiggweraawo, kiggweraawo. Kati olunaatandika, eh? Kubanga aba bodaboda bajja kutandika nti ng'olabika nga owa Nuupu, ah, tisebo gosula munda wali ng'olabika nga owa position tomanyi wa abantu bagenda kutandika okufaananyiriza. Anti kati bayifomba. Ogenda nosanga mukwano gwange Newton ne bagamba nawagira Nuupu. Kati mukama wange ssebo, wambuuzizza, kankunyonyole. Nyonyola. Kati bayinfoma babaddewo ku pikipiki, bayinfoma tubalaba aba pikipiki nga bavuga piki. Aa, babeera kumpi nawabeera poliisi webakuumira bebazikwata abaleeya. Eh. Kati bayinfoma abamanyi nti ono wa Nuupu oba wefuddisi bagenda kutandika asula wali, batandike bakunoneyo, batandike bakunoneyo. Bwe mwakolanga mu nsiko. Abobote bwe bakolanga. Gokyejjeemu. Kubanga buli bwe bamanyanga nti anyumba eyo mulimu omuyekera, eh? Mutabani wa gundi abeera n'abayekera, muganda wawe musirikale, nga bajja nga bakunona, nga bajja bakunona, erivaamu kudduka, abavubuka nga badduka ku kyalo. Okiraba kakati ekigenda okuddako, eh? Kasaba n'agamba nti bannuupu tebatandika obbakwata nga bayinfoma batandika. Omanyi luli ekyaliwo, kasa wawuliranga oli omuntu najja n'agamba, eh? Naga chacha wona cheja na mimi, eh? We, we, nataka kucheja na mimi. Otegeeza ki? Otawona moto. Kakati omanye ekiriwo oli kasagamba eh? Eh, otanzanisa iwe otanzanisa nasa kuteera hey, nga ngosirika olaba na bulevu osaka kulaba na bulevu ebya otanzanisa kati obulevu bira butyo bwandi kati buli eyakolamu eh. Ati asooka gira bulevu buno gwe kolabira muba muka oba oli mu taxi ngo conductor omujjako sente za lubaluba eh. Iwe otanzanisa mwana otanzanisa ng'osirika bwe mba muli mu bbara eh. Otanzanisa duli kasawa wulyanga unataka checha na mimi ng'otegeeza ki tonzanyisa eh, otanzanisa bemutu mwerabanga kati ensege duli kati otanzanisa yaliwo kati otanzanisa agenda kutandika goto balaba ngagira mu kale genda maaso ssebo oba mubeerawo mu nsi kakati ensi bwetyo bwetandise kati kaseba naga nti banuupu otanzanisa nga atandika era kati bamanyi n'okutambula tuba tutambula ti eh, sebo oli n'abasajja otambula n'abasajja abasajja be bamaze ebyaffe. Kati ensi gwokola ekintu n'ogamba nti kati tubalina olwaleero tubanywezezza babamaze kati kati ekigenda okuddawo bayinfomba bagenda kukaabya abantu kayirigombe kati aba boda boda akawungeezi konna kati saa 12 biwera bayinfomba abaziwulira nti ziyita wano gundi ayita wano nga batandika osanga bazitadde wali kati bagenda kuva ku ebyo batandike okukwata buli wa nuupu naffe bajja tukwata twakula byoyogera otanzanisa nga kuyita mm. Iwe nkakureba nanka nkakureba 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 nogamba iwe nogamba ki ningamba ki okiraba kakati tuli nze kino kyenjogera kye nalabako kati ekigenda okuddawo otanzanisa era kati omwana kati kasaba mu taxi ndagamba mpa balance nakuletera iwe otanzanisa nga conductor tono otanzanisa kakati mm. Ensi ensi egenda etambula nga eddayo omwe mugiyita eddayo nga bwe yali bye biwojjolo byenkugambye olaba ebiwojjolo bisaanyi ebintu bino bitandise nekigenda okuddamu bo mukasaba natandika wali zikubye zikubye nga bafulumya nti aa bakutte gundi bakutte gundi bakutte gundi nga bayinfoma batandika okukola ogwabwe ngo Tanzania olwatandise nga atandise Tanzania duli batugamba kasawa ulyanga wewe nataka kucheja cheja na mimi unacheza na siki eh unacheza na chichi ngomanya eh kasawa yagamba otacheza na chichi ngomanya nti bana basirikale no abakola mu radio kasaga unataka kucheza na mimi nante simu ajija mu ntala ate mujiza mu ntala kati oli kasitagamba nga mwaga kuyuma naga Tanzania sewe mwana Tanzania sangomanya nti ono musirikale soka kati olwaleero eh ensi yatandika bwetyo mu kugenda bwetyo olwaleero eggwanga nga we lituuse eh mwe tumulowooza nti bino bikoma bukomi naye mabega ebintu bino byonna muddeeyo mabega mukyusa akatambi emabega eh etteeka lino lye baagala okuleeta liryasooka twagala okuleeta etteeka tewali kukola ki kuta muntu okulya mu nsi olukwe akoze ogwa naggomala gwonna tewali kumuta kati nga tosobola diyisa nga tosobola kuyisa tteeka lino eh? Nga tewali abantu kye balabako olwali omusajja abuuza nti bannange eh? Mwagala nsonyiwa abantu eh? Nsonyiwe na bano eh? Nsonyiwe n'abaana abakubye ebbomu mwagala nsonyiwa abantu etteeka ndijjewo nsonyiwe n'ab'ebijambiya ne wali abatalina walireetera nga tewali kyalagawo wabadde ombuuza mukama wange ekibuuzo kyo nkiddamu omusajja yabadde talina ayinza kuyisa tteeka n'agamba nti etteeka omusajja mutuufu ayise etteeka jjukira ebigambo bino etteeka lye lyakulembera ebintu bino byonna okubaawo njagala muddeyo mwenna mabega n'empapula z'amawulire kati nga tolina woyisa tteeka kuleeta mu parliament okulaga abantu nti aa kubanga nga wali teweetagisa tteeka naye kati omusajja akubuuza nti mwagala era ekisa kyemba nkola ntaaba ebijambiya mwagala nkola ekisa ntaaba akubye ebbomu mu bbaasi mwagala nkola ekisa eh? Okiwulidde nte nabaano bagundi ekyo kisa kya kika ki N'ekigambo ekyasooka okujja mu byonna lyali tteeka. Kati etteeka nga tebalina bwebaliisa kulireeta kuliteekawo. Kati olwamala ebijambiya ne bijja. Kati omusajja akubuuza yadde bane nina ekisa kyenkanawa eh? Nti abo ebijambiya abasa abantu mwe mbabuuza ti aa musajja mutuufu aa nzita bano ababbomu abakubye ebbomu egindi ti wama omusajja awo mutuufu. Ne ku Yesu kyaliwo kubano bona tutaani mbateeraani bano nti ono nti ono nti abano nti ono bagenda okola omusajja yali talaba na musango nanga nti kale wuuyo mubawadde yali agaanye bino byonna byolaba toyinza kusoma bayibuli notabirabamu ne ku Yesu nga bagenda omukomerera nti mbateeraani kati omusajja ajja kubuza mwagala mbate basejjirinya ntenda bano ekisa ntenda bana ab'ebijambiya abatta abantu enkaaga gwobeera gwe nga mwana gwe batema nti wama nedda oli mutuufu mwagala ndeta ekisa eh? ntenda bana abakubye ebbomu nti nedda wama omusajja mutuufu luliba singa tewali bijambiya bali kati etteeka lyetagisa ki? Nsaba kukubuuzaako. Tetuganye mwebale kweta gavumenti eno mu buyinza. Mwakola. Mwebale nnyo. Kale sebo. Naye ate nga mutuza singa mwatulekayo gye twali. Uwa. Ate nze mmanyi. Mwatujja wa eno gavumenti mwagijja wa gye mwagala okugizza kuba bino ebijambiya eno gavumenti eno ekimazeeko emirembe ng'omuntu. Kakati. Ffe abasajja tuva eri eri mu nsozi obusajja buva. Anti kakati. Tutambulira mu mabaasi. Kati mwagala tutambuze ku ki? Munatwaza State House? Ekiteeka essaawa eddaala. Eh? N'ateesobola kulinnya. Kyekiteekesa ku nnyumba eddaala. Bateekawo n'abalema ab'obugaali we bayitira. Ki ky'otegeeza? Omusajja kasita yafuna eddaala w'ayitira eh. nga babbye obululu. Eh. Abantu ne bagamba nti omusajja ke babbye obululu buno tugende. Tugende. Otegeeza ki? Ke babbye obululu tugende. Ng'ani ayogera? Abantu bonna bakikkiriza. Kasita babba Museveni akalulu. Kasita babba Ssemwogerere. Eh. Ono yali anoonya eddala wayityanga ga nti ah tugende. Yoyo tuhabulwa eh, president eh, president waffe omulungi omwagala sebo taata jjajja kawalaata. Abantu bonna abantu bonna ne bakola ki? Ne bagenda. Kasa bagamba kibba bululu. Bwali buvuddewo ku teyakkiriziganya n'embeera eyaliwo. Ah ah. Ate nga n'abantu kye baali bagamba tukole tutya? Tukole tutya? Ani mununuzi waffe? Musajja nga atubbye akalulu nga tulaba. Ekkubo lirino n'alibawa. Naye kati olwaleero kino ky'obuuza olwaleero etteeka lino lyagala kujja eh? Okiwulidde? Kati omuntu yenna ayagala oditeekawo alina kulaga ki abantu okubamatiza. Kanziremu ekibuuzo kino. President Museveni agamba banzibye akalulu. Hey. Aha. Eh. Batubbye akalulu. Batubbye akalulu. Eh, kuba naye naye yali esimbyewo bamubbiramu. Babba bameka? Bonna we bali besimbyewo sikyabajjukira bulungi. Bonna abaluzinga bonna bagenda mu nsiko. Abasinga bagenda mu nsiko. Ngani? Okujjako Mukuti Bwabula. Ah ah. Kati abatagenda waliwo abatagenda. Museveni yagenda mu nsiko ne DP group ya DP yagenda. Yakiikirirwa. Ne muleeta gavumenti eno. Eh. Kati mugizaayo gye mwagisanga. Muki? Anti kati oli kati toyinza kumanya nti eddayo. Lwaki talina magezi tategeera? Wali ovuzeeko ku mmotoka n'otomeera emabega? Ate emabega eba n'amataala. Aa, ng'oddayo emabega wali otomeddeko ng'oddayo emabega. Eh. Naye gwe oba omanyi nti kanzireyo ntomere. Aa. Weka ng'otomedde ekiti. Essebo. Kakati olwaleero. Olwaleero kati ono alinga avuga adda emabega okukuba livansi agende. Naye ayinza okutomera ekiti. Kati wano ayinza okutomera ekiti. Era abantu bonna basinga eh, bagamba oyo musajja muvuzi oyo awo aweterawo awo emotoka jagiwete oyo musajja muvuzi muvuzi ne kobote no batugamba nti oyo gwe mupankirako alina obukodyo 99 tanakozesako yadde 20. Hey. Kati nono bagamba nti awo ajja kuweterawo ajja kuweterawo weyakubira Goliath ne Daudi baga nti yakuba Goliath ate bano baki akati wano olwaleero kifaanagana nga avuga emmotoka ng'odda reverse eh? Ogende w'opakinga emmotoka yange etunudde awo olina kudda reverse okuvaayo okuvaayo. Abamu baga nti reverse talina mugaso. Nze kyali kimbaddeko genda okuteeka mu reverse nga negaana emmotoka ate evaawo awo. Okujja nga ogisitudde n'ogitwala, ate wonogiyingiza mu galagi era ogijjayo onogisitula busituzi. Kakati ono alinga avuga livansi naye nga enkonge eri emabega tagiraba. Yefe abantu. Enkonge eri emabega tagiraba. Era nze nkulaze ebigende ebintu ebiyinza okuva mu bino ebibwatuka n'ebijambiya. Ba informer okutandikira ku badiso n'abakina abagenderako babulabe nnyo nnyo nnyo, era tewali muntu ataloza ku bukambwe ba informer. Nagambako ekigambo ekya section, ffe twakifunya ekigambo kasooba omuntu akuyunga section nti oyo famire yo yomuyekera nga mugenzi. Kati section zigenda kutandika kujja. Twalabye omusajja yabaddenga mu saati emyufu, yabaddenga mugundi ne ssebo okubeera awo. Kati olwaleero notandika okuleeta ekintu nti nalabyenga, era poliisi eyinza ekutwalirawo. Naye kati olwaleero nalabyenga. Naye kambuuze muno kino, waliyo bomu gye bali bakubyeko n'omusabaze ali okumpi n'asigala nga mulamu, n'emmotoka n'amadinisa nga tegabise? Zino ez'enanga zisigalawo. Ez'enanga. Nvuddewo. Byogere wekka. Ez'enanga ziwulira. Baasi enanga yagambye nti bakubye baasi, driver wa baasi n'avaayo n'agivuga n'agitwala. N'ezo zino zendaba ez'abatujju bano bagamba baasi bagikuba n'otamanya nti eno ebadde baasi. Naye zino enanga zatugamba teba kugamba baasi baleme kuzannyira mu kintu kya bbomu. Ekyokubiri, eggwanga lino ekigenda okuddawo, bayinfooma bagenda kutandika okukaabya abantu. Namwe kenyini kenyini mujja tugenderamu. Ffe bayinfooma abayuusi bamalawo ensi, abantu abansi okufaano bayuusi be batta abantu. Kati bayinfooma bagenda kutandika, tebalina mulimu. Buli gwe banalaba nti ono opposition bamwogeddeko, gwe banalaba ensi ng'eta yenkonge kati eri emabega gye batalaba, ng'ate mu kulaba kwaffe abalaba tewali kintu kyonna kiri wano. Era Uganda nze nkikakasa bulungi, tewali bantu batezi ba bbomu wano, tebalinawo. Waliwo enjawulo ya bbomu ne baaluuni. Kati olaba mu baasi abantu bebagambye nti bafudde abantu. Nze naliko mu mmotoka nekyamuka olukyamuka nekyamuka nekuba amazzi, bokka bayinza okuttiŋŋana. Kati bano aba baasi bano n'okutomeregana kokka obutomereganyi, ne batomeregana bokka ne betta bokka ne batomeregana bokka mu baasi. Kuli okutya. Okutya. Okutya kwokka. Ye duleeva yaligizzemu gisimbulawo n'agirinnyamu, bomu etulise, duleeva n'addamu, mpozi nga naye yali musirikale. Omusirikale akola atya? Era naye yeekanga. Omusirikale asobola okuddamu nagi. Kakati kanja nkuwa ekyokulabirako, Nja nkuwa ekyokulabirako. Ffe twalinga mu lutalo, ne mulwana ne mumanya nti aduyi yagenze, naye nga ebikompole byaguddeawo bimanyi, naye nga tumanyi nti aduyi yagenze. Bemanyi bamalala. Yazuula bino mu myaka mu bisanja bisatu, yazuula bino. Nti awo wokutte wafu. Ate wajja wano mulanga abatasaaga zino channel zolaba ez'abadokita n'abamu abalangirako obulango batya.